abasajja tebakyalya waka. Ne ssente baleka ntono, okulya tebakyalya, n'ofumba emmere nga ntono, ate n'ofumba emmere oluusi n'ogyeriira nga bw'obimanyi, either n'ogiyiwa ssente abaakuleetikedde entono, oba ofumbye otetenkanyiza ate era n'osigala nga tali bweru. Buli kimu kati kya bbeeyi. Kati for example nga sabbuuni ya bbeeyi, buto ya bbeeyi, amanda mwondekerako 20,000 ng'ogamba nguleko amanda, nguleko emmere, abaana bagala mata ziba tezimala. Ate waliwo n'abasajja bali fane ng'akomawo ayagala balance. Abasajja bannange mutongereko ku ssente, tetubadde twogerako saawa eno. Side chicks are finishing up our husbands. Lwansonga nti buli omu akiraba ekigoyinwa on in our country. Abawala abangi kati ekyasinza okuleetera abawala abangi nnyo okuba abasajja baffe nti COVID. Let me just bring up COVID. Baana bangi batazeeyo ku masomero abawala. So bali busy mwe bali mu Kampala, mwe bali everywhere, just loitering around, baba basajja baffe. Fe abakyala ab'ewaka ne tusigala ewaka naye nga tetumanyi n'abasajja gye bali in fact. Naye nga gambye nkedde ku makya ngenze kukola naye n'omusanga ate ng'ali somewhere else. Oba n'apostinga ku status ng'ali somewhere else gw'omanyi nti ali ku mulimu. Abamu abakyala bo tebagala kubabba. Sisuubira nti baagala kubabba kubanga ffe abakazi abasinga kale naye kaneetekemu nga bwe ndi omukazi naye ate bano baside chick bo baasukka nti bo beetega. Munnange be tumanyi byakwetega ebyo kubanga omwami waba yakukwata n'akuteeka mu maka ogamba kambeerewo lwabba wange okusinga ate okuddaawo nti kantandika omwetega ate biki oluusi olinawo abaana abato oluusi famire ya saidi ya bbaawo so tolinanga ekikyo weetega bbaawo olina mulinda mu kisenge omwetegere naye ate bano bo beetega ne mu makubo Ebibazise waka ne batayagala kudda naye bw'oba omanyi ssente ze walesewo zimala ewaka kitegeeza nawe okomawo kuba omanyi tewali kibalibwa. Sinza kameza Zongerweko. Zongerweko sinza kameza. You are not under what? Arrest. You get me? Yes. You are clarified. You are free. You brought you here to ensure that you get your hand amicably.